baluwa polisi alinane chama nyewo. Kati bakusibide munda. Omwana yalu. Sikulu masitambula. Nenga webansira wangu. Suna ya agambaji. Because abe matoka, yonaba ajikubie kubie. Cheche ya wadewe chilo. Tuatu usawa wanini. Pesa bebi wangu. Mbele sinu. Sisi mani na kumye nyola. Mwanga chigo kubila abantu abaji yeyo. Kamusa gama na awe ranga bakoze na abakazi. Bamanyo mgasho kwa abakazi abo. Ateba limikuwe furida muda nga bala abatu usikulie ngeti. Kati umazo kula. Kwa nene, siri na umu, siri umu. Tuburi lembele ya badeo. Gani akuba? Uli umulenzi uli wa buroli. Aba suna beni. Era suna beni ya ba wadeo ni msa. Tegedi. Ngedobozi didi wa buru nyona. Uruagize. Ne batasuka ne jinjo. Mwana liyamu iseku. Ayaba dasudo mwana ya lajanyi. Era liyamu kubye kumukono. Echana chibebi. Echibebi cha suna beni ya. Ero kukakana. Netuba tasa tasa. Suna beni weyaze na afurumie bintu. Na afurumie bintu. Na imu njini na abayamba kona. Na weyaze na abumu motoka. Bodyguard wa suna beni akasivubu kakali ya wakampi akazimba. Nekanyiga nambu wae mikono. Ya nikamu kubo noruji. Suna beni na akagamba lekela ukumukuwa. Na akagamba kamukuwa tide wanu. Nasigana mkute michi. Mikono.
Nyenge rutali wadi wa mea nyo. Katisuna beni ya wadi nsonga, chula chia gobe mkazi mungu. Suna beni wada tayogela nsonga. Mm. Heo ulangi vigambo vya yogela. Msoro biku dira muna ye ndi mtu mkulu. Ya yogele vigambo chi. Nene? Ya gambi eti. Chitone nyote nyizo kugama ntimazi. Amataka agote munga teka munu. Nebi na lebi singa kwevi. Mm. Habide vigambo vya singo kwezi sa. Mm. Kuganga simu tu wafuna nzi wago nzo kusuvira. Chisuna beni jitua wa serebu. Lati. Quoi, Chitwale kupolisa rubawa, tukwe statementi, wamura kwe sortinga ne bawe, bajia kuja, nafutu soti, badu sorting. Mm. Suna imuamu gambi kuchoba sasura ya wagambi yote? Tetu namura wako. Okuvai, uyaku yena agenda? Kwa mwede wechilo, kumukuro na uyawade ne motoka. Mm. Zinzizo buzi kukulachi, kule mwaka angachechi jitu useko. Mm. Katijenga yesu na besi namura wako. Enta abu ya vude kuchu? Simani, sija kurimu. Baba, utanisabu kutansi kuwa motoka. Kwa kati ono ya wadeo. Mm. Kuna jirikede driver wadi ya wadeo. Yewe singwa ya abimanyi. Ngaga, checha, bizu uwa vude kuchi? Bizu kwa tegedewe kuwa vude. Mm. Niba tupangisiza kuwa kuluwa wanuteka kevi intu. Katu sewa nusawa angazi ingila satu. Mm. Omu kuwami benyini abo. Yatukwatiddeko ku bintu okutikkula ku bintu by'amazoe bati okuggwako. Simanyi saategedde waakubiri gye yavudde ne batandika okukyankala nabo baleese biso kututematema bagenda kwokya mmotoka bagenda tukubiramu ne batandika ogikoonakoona. Mm. Tufulumayo ne tuddeegoyo ne tugireka munda. Mm. Tulinda omukulu Suna n'ajja ekiro. Era bodyguard wa Suna yagifulumiza munda muno gizeebweru. Mm. Naye nga bakyankalanyiza wano wonna nga bagala bakubye omuga twazze naye atikkula ebintu baamukubye bbulooka. Mm. Kaba koze fujo lingi nnyo. Mm. Mwetaga chiche mwetu. Tubaddewo palinze kuba festo ategedde. Tetwayingize tetategedde nsonga za baddewo era sitwagala nnyo kuzimanya. Mm. Kitumanya obulungi omukyala ensonga yabadde akola ki? Mm. Yabadde azimanya. Ekikolwa kya Suna. Mukyogera koki? Ekikolwa kyabadde kibi kubanga oli muntu we. Mm. Kyekye yakoze si kyabadde kirungi. Naye oli muntu we bali badde badde bali ne bateesa obutateekamu n'abantu balala. Okay. Mm. Okay. Budde bwe tumaze bungi kuva jjo. Matuka baji kubye kiro. Baji kubye kiro. Ne kuva kiro tuli wano mpaka saawa zino. Kanaffe tusazeewo obutafiirwa byonna. Funeko ekintu kimu kye tutwala ku poliisi e Lubowa. Tukole statement emmotoka egende egira ekola emirimu emirala. Mm. Ye wano aba yeesootinze n'omwami we. Nga batubuulira ekinaaba kizzeeko. Kale. Uyu mukazi we encha yajjo kuwa sente.
Mary.